jebale kumanedwa kale mkama wangu naye jebale kusaba cyane pa amanya arise ba mujibi kusaba nyanzi zo musabwo mpado kukiriza togeriziga nyo munga wasabye njawe bale kukiriza kujyo kutola kwa makagandi Shamiro mumanyi mchala wange nyo mchala sorry mchala Shamiro kusaba kwa mumanyi mchala wange ate mchala Mama we. I'm going to go to the house. Kuba ensonga ndoze yali batabudde yali ya ye kubanga yafuna yo yafuna yo msaidi ni kwatu mankete bagwenda kamwe kisolo binda ndi mkaza mchala wange mwagala lwacho mchala utakuzalira yo mwana ja kuzala kunso kwatu mano gumikiriza koko ni myaka isatu nga mingi ndi ndi mugumikiriza mcho omwana akuba gwoina ya abana kyovu oguma ndi ndi mugwanira yo kubana ni mchala wange ati nayinga njagala muzala Patati wakoma huu. Yes, still, nadayo South Africa. Na agenda South Africa. Tuakenda kuchitegira jenye kwa kusa. Kati guwachi okirizo mchalo gendo kona. Na kuleka huu. Kwa tunonya nkula kuna nchonga kwa mchala wangi mwagala yenye inga ini. Uli omweta hana. Omweta hana. Kati, ate, shava kuchige, kukusembeza nina. Na agama kabile mga nama. Gendo kusembeza nina. Nyina mama rakutegera gana vunga po na mgamba nja anti gendo mayo ifo male okola bikano ti ogiro kuma kudate kura kuma kumami wange na inga ekyo kuma kumami we tchadi cha mtsabwina iba pa anti okay na chichali mo bwa iyo wa yene ti ya mlandi ndi mgumi kiriza yese mama moyo okuba shami na wenda ngena zizacho Namuyo, mbeera zisima yezi zimwe zimwe bwana inga, yembeera zizachuka, songa ate turudde nga tuli mwaka nga tulina buzibu bwonna Mama okuva we yakomawo embeera ze zaatuuka buzibu ki kyo ekyamazima maama okukyanga okusamira bukyanga akomawo kusamira embeera za maama zaatuuka naye nga tetwalina buzibu ne maama lwakuba nti maama yalika nti yalinga yalina endowooza y'endala naye nga tetulina buzibu bwonna naye simanyi lwaki alina obukuubagano ne mukazi wange so nga ate oliye maama bw'ogamba endowooza endala oba otegeeza ki kisinzira kubikola ebibeera wakane waliwo byoyinza okutunulira mungu omusajja nosirika obusiisi naye nga waliwo kyobakyoba obiseeko kyoba batala bibula bine ngaokyabinekibiseeko bisi kati mbeera ntya like mbeera ekyeyo yinza okuba nga yaliwo maama gye yaleteekawo mbeera maama gye yateekawo tewali nnyo mbeera maama gye yateekawo naye kisinzira mu bikolwa by'omuntu bwoba baba atambula mawangu yakuyiseeko bisi osobola okulaba embeera y'omuntu namanya nti entambula gyatadde alina okutambula si gyatambula kati oyagala otegeeza nti maama yali akwegwanyiza kiyinzika okuba nga kiri mumulimu ndowooza ye naye nga kyatasobodde kwatula nga kiri mu bikolwa bye abadde akola bikolwa mbitumulyanga omusajja ninsirika busiisi naye nga ebiseera ebisinga obungi bw'otunuulira mu mbeera za maama osobola okumanya embeera z'omuntu n'entambula ye n'enkyukira ze byonna byaba akola naye ng'okusobola okubikka ku bibikke kati ye Shamira akimanyiiko Shamira talina kyakimanyiiko kati kye tugenda kikolera ki omukyala ye ensonga gyawe agamba nti mwenna mmwe ne bakulonda bakulu lwaki obwo eno na fiica y'omwana we akyali omuto kati ekyo ekirabulabi okusinziira mu myaka maama gy'alimu nange siina bwe nyinza kugamba nti nyinza okusembeza maama nange nina kusembeza myaka giri ekyali wansinsi okusinziira olw'ensonga kuba nti abasajja mu mbeera ezaffe ng'abasajja olina emyaka ngemu nina emyaka nga mu 5
Mana mweta? Omuwala ine miaka abiri mene. Abiri mene. Katitula nti omusinga range ya miaka abiri. Muna asobola okwatagana? Tulina okwatagana lwa nsonga. Nze ng'omusajja nina okubeera nga nnina emyaka egiri wagguluko okusinga mukazi wange naye ng'ate tetubanga tukkiriziganyiza ne mukazi wange. Egyo emyaka mba sirina siyo emyaka emingi nnyo lwa nsonga. Sirina byenyinza kukwatagana na myaka gya maama oli mu kusinzira mu range gy'abalimu. Kale mu kiseera kinene maama ye agamba nti gwe olina kwagala ye. Ngwe tulaba nti sayizi yo. Nenda sebo. Sayizi yange mba nina genda n'omukyala ali wansi w'emyaka egya wansi nsi. Emyaka egya maama giri waggulu nnyo. Kati maama, lwaki siga oba omutima gwo n'olemako ono nabulamu bw'ono omwana nga ye bw'agamba? Njagala Samira ye nga Samira. Sina binyinza kugatta maama na Samira. Nsonga wano n'ofu mu lulimi Oluganda awo gava tugenze mawana. Mawana. Ni kituufu. Kati saawa eno alabika ayina enteekateeka. Olwo talina kyamu kyayinza bakola wabanga akyali ku mulamwa alina ky'ayagala. Mukyo ndi mweraliikirivu lwa nsonga. Maama okusinziira mu mbeera Samira lwe yakomawo maama yakyuka. Era agwe wateekateeka nti agenda essaawa yonna. Ndi mweraliikirivu simanyi ki kigenda kuddako. Naye nga ye Samira nga ye mu Samira mukazi wange mwagala. Kati kaakati nze waliwo ebintu bye ndaba ne binsuukako. Ne ngamba okusinziira mu bintu nga we biri. Era nga bwe binsusseeko mu butuufu. Samira onoogera naye mu buntu ne twogerezeganya. Era n'angamba nti mu butuufu maama we era ayina obubaka bwamugamba. Ng'amugamba nga ggwe owoli omwenzi bw'ofunayo abakyala abalala. Ekintu ekyo kituufu? Ekintu ekyo si kituufu lwa nsonga. Ye Samira nga ye Samira ne bwe baba nga balina kye bamugambye kyonna ebiseera ebisinga obungi. Akyesigaliza ng'omuntu naye ate ye maama ebiseera ebisinga obungi ebimu yagenda abikyusa. Kati maama yakyusakyusa ebintu? Maama yakyusakyusiza buli kimu. N'ogwandibadde ng'omukwano gwaffe wakati waffe maama yalinga yabitabudde. Ne kati waliwo obuzibu. Akiraga nti maama ayagala kufulumako. Gwe ng'omusajja ekyo kyogerako ki? Kati we bituuse bwe mba nga njagala Samira nga Samira Samira waba asigala maama ye baba agende agende. Maama agende? Kiba kikola? Agende. Kati kaakati okulaga nti nina ensonga oba ensonga ze njogerako nzitegeera. Ninayo vidiyo zange nina ku ssimu. Anaali zikulagidde ku kompyuta naye kompyuta yange yafunamu obuzibuzibu. Ngenda kulaga vidiyo nga 2-3. Maama wo n'ebintu ebibadde bitambula ewaka. Ekyo ndowooza nja kusobola zikulaga nga nkozesa n'essimu yange. Kuba kati njagala otunule wano eno. Olabawo? Ndabawo. Gano ge maka gammwe. Amaka gammwe gano eno. Ndabamu gwe ne maama. Naye maama wo alina bwe yatuuka n'akugamba nti omanyi lwaki omwana oyo Samira tomukyawa? Mutabani munnange, mbadde nina ekiteeso. Nanjagala muwala wange omwesonyiwe. Gwe tulabanga emyaka gigenzeeko mutabani. Emyaka gigenda mutabani. Omuwala gye yagenda mwerabire, njagala owasa omukyala omulala omuteeke mu maka muno. Nja kukuminikiriza ajja kudda. Nze munnange kye mbadde ndaba. Kuba omuntu abeera n'akayumba akatono ka bisenge bibiri n'asalawo n'ateekamu abakazi babiri. Naye mutabani eno gulofa gye wazimba n'ebeera wano nga tulina wadde akulabirira. Nja kugumiikiriza. Nze munnange mbadde nteesa bwe nti mutabani wandibadde ofuna omukyala n'ofunayo muwala wange omulala. Muwala wange gye yagenda n'osooka omuggyako ebirowoozo. Tulina enjogerezeganya gye twayogezeganjamu ajja kujja nja kugira ngumiikiriza.
Yes, sir.
Mama, I'm going to go to the house.
Atenedda maama ojira okyabeerabeerako wano. Ngalaga ayina obunyiivu n'obutakkaanya. Ebiseera ebisinga obunyiza ezitera okubeera enkola mu bbanga lya famira lyabanga waali. Kati kakati bw'amaliriza awo. Nali amabanja. Naye maama tugenda kiraba mwe toddayo kati mu kyalo maama. Amabanja gandi bubi. Tugenda kugasasula maama ke nakomyewo ekimu kigenda kugwa. Kasita okomyewo. Ye maama. Kankulekera omwami w'omulabi. Ate maama neddo kino kyabeerako wano. Maama nze nsanyusa okusanga. Maama we bali kulabirira mwami wange. Njagala akasente. Njagala akasente mwana wange. Era obudde buno. Osanze nina genda kunoonya eddagala lyange lya puleya bukadde ebeera enkuba. Bannange. Kangende mmale okunoonya eddagala mwana wange. Tujja kunyumya. Kale maama. Naye akasente tokeera li. Nakuza obunyiivu na buki mwali mu ffumbiro. Shamira najja n'akubuuza lwaki maama wange si musanyufu. Lwaki maama wange muti mwivu? Omukyala ate wamuddamu mu ngeri embi oba esoomooza n'omugamba maama wo baagenda agende. Lwaki maama wa mukazi wo oyagala omugobaganya mu ngeri bwe? Thank you.
ensonga muzirabye kansubire nti tezibakoze bubi mufunyemu ekyokuyiga naye ate temwerabira kunaku olwokusatu era tugenda kubanga tusisinkana mu programu yaffe Byansi gye byaggwera kale ku 0 7 0 1 9 6 8 5 2 nambe ere wansawo ku screen gikubeko gwe nawe Nankuba kyateekateeka okudda mu ggwanga lya Uganda tujja kupinga kukisawo entebe tukutwale yona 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 gy'olaga mwalabye tulina gwe twatutte ebugiri tulina gwe twatutte side ze yevumba tulina gwe twatwala ebusiika tulina gwe twatwala ebintu bye twatwala ekayunga kitegeeza bino ebintu tukolera ddala namaanyi okusobola okulaba nga tubasanyusa so ekyo ky'amaanyi nnyo mujumbire ofe eyo nga tennaba kubanga eggwaako gwe nkubira mpereza message tujja bbanga tukikwasaganya bulungi nnyo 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 ddala kale naye era sisobola kwerabira bantu baffe ababeerako nga balaba ababeerako nga batusapootinga ntumirako ko bentumirako abalala ne mbatumira olala kati waneeno sooka ne ntumira Oladilan Agundabi ne Flower Gold ne Kawesi Farida onani Gate Gate obayani Perfect Link Omuzira Fumbe na Bumba Ruth Sofia Kosa Amina Hussein oba Amina Hussein ne Anita mwebale kulaba mwebale kugoberera amanya mbera Segawa Morishid musupporting ennyo lifestyle media emirimu gino kikola ne na safe sali tubeerawo okusobola okulaba nga tubatuusako bennaabye mwetaaga okumanya kale